bino bibadde bukoto muzoni ya Mukalazi esangwa mu division ya Nakawa abatuze nga bakulembeza mu centre we kyalo kino Christopher Beyagala n'abakulembeza abalala bwe balumbye amaka agamunga g'abapangisa okubabuuza ekibaviirako okusumula kazambi n'akulukutira mu bantu siwe jono yasuze akulukuta ng'eri wansi tulina oluzi tulina omwala abaana boleza mu boda n'aboza kapeti we have been complaining KCCA. So taking action. Batulambuze ebimu ku bintu ebiza ebikosebwa omuli enzizi kwe bakima amazzi amakubo mwe batambulira n'ebirala. We cannot live, suffer from cholera because we are quiet and calm and we are good citizens. How do you open a sewage pass just in the neighborhood? Era wanakulira apartments zino Ronald Mugisha kabuze kati abatuuze wa Mugajambule nga bamulanga obutafaayo buli we baba bamugamba ku nsonga ya kazambi. Oluvannyuma Mugisha atubulidde ekizibu kino kwe kiva. Naye ensonga eyo gye bakomplainingako ensonga just twabadde tuli mukoza ki septic tanks za tuli mukuzoza era ebintu ebimu just nebiika buyisaawo era sooka twala gitwabiziisa bwe mwamaze okukola erijo ebiri we byatudde watuuseokonolaba kiki ekiriwo right now kuba mwakikoze ekyo si kyekyo kati omanye kiki ekiri bwali basabye abakulu bekikwatako mu KCC okuvaayo bayingire mu nsonga zaabwe. Ronald Kasasa yakusakidde guyino eno ku Lwakukedde TV.